Have you noticed how little attention science and health issues get in the media? Totally, Edgar, yet science information is very important. Yeah, for sure. That's why the Health Journalists Network is here. How can they help? They are a group of journalists dedicated to advancing public understanding of healthcare issues through impactful reporting on health and science. Oh, really? Yes, they meet up every month with scientists and researchers, policymakers, and activists at the science media cafes. They then relay what they discuss to the public. Does that benefit us? Oh yes, very much so. This helps with health and science literacy for a healthy Ugandan society. Okay. I love getting informed about science and health issues. Health information makes all the difference between life and death. I'll look them up and engage them. That's great. They are based all over the country. Oh, okay. That's interesting, and they should be making real impact. They are empowering health communities through journalism. Journalists can save lives just like doctors. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Oli ku program obuwangwa n'ennono tobeerawo olunaku luba lwakutaano. Era tutandikira ddala essaawa 2 ez'okumakya paka ssaawa 4. Tuba tuyigiriza ennono nga twejjukanya sobola okuba nga tugitambuza ereme kkoma ku ffe wabula tugyongereyo eri abaana be tuzadde weewaawo n'abazzukulu. Era nga njagala okubategeeza nti gwe wenna ayina ekibuuzo kyo kyonna osobola okiyisa mu comment section oba n'okiyisa ku nnamba eziyita wansi awo kuliko eya MTN n'eya Airtel. Kakati olunaku lwaleero tuli ku kika ky'ekkobe. Tuzze nga tuleeta ebika bingi nga tuyigiriza nga mwe tuwa n'okugamba nti bwe tunuulira history n'ebyo ebiriwo ssaawa eno. Kati olunaku lwaleero tutunuulira omukulu w'ekika ky'ekkobe bye yatusomesa. Obuvo bw'ekika baava ku kyokweddira ekkobe ate n'ebyo muzeeyi kubanga si wa myaka gyaffe muzeeyi tuli mu myaka 60 kati nze ntambuza 62 myaka 62 kati naye aba alina history we gw'amanyi ku kika mwava kubanga naye wa kkobe. Kaakati ate tulina n'ebyomulangira Nakibingeko Ekimbugwe omulwanyammuli muzzukulu wa Kabaka Mwanga bye yatusomesa. Kakati ngenda kubanga mbisoma tusobole okuba nga tugeraageranya history ono tulabe ani mutuufu ate era kiki ekituufu kye tuba tulinaawo okutambula nakyo. Ngenda tandikirawo. Jjajja w'ekika ky'ekkobe ye Nsereko naye omukulu w'ekika ky'ekkobe owa Kasolya kaakano ayitibwa Namwama. Nze tuli wamu. Kati otandikidde ku Nsereko wa 200. Kati n'oyo naye bwakola ki? Wetutandikidde. Nsereko y'omu ku basajja enkwatangabo Kintu be yajja nabo era be yali nabo ng'alumba Bemba ku Naggalabi. Lutalo lwogamba nti Nsereko teyaliiwo ate nga Kintu yalwana naye nga ebyo nkugambye nze nkugambye Nsereko bamulumba bamwokera mu nsiisira ekaligwa avaamu ng'atambula kubanga yali alina emmandwa y'amagulu nnyondo waleegera omubala tumukazi leka eyo leeta embwa. Kintu bwe yamala okuwangula Bemba n'agenda ne basajja be yajja nabo n'azimba ku nnono mu Busujju. Ne basajja be n'abawa ebibanja mu Busujju okumpi naye. Nsereko ekibanja kye yakifuna ku Mutala Kanyanya. Kintu yali akyali ku nnono n'atwala Nsereko n'agenda amusimbira omutuba ku Mutala Buzimwa oguli mu Mawokota. Ebbanga lyayitawo ttono Kintu n'awa Nsereko okufuga essaza Mawokota. Nsereko bwe yava awali mukama we nnono n'agamba nti kangende mu kifo kyange e Buzimwa nsuleyo ennaku 2 ndyoke ngende mu bwami bwange. Ebuzimwa Nsereko alinga eyalwayo ennaku 2 ze yagenderera okumalayo ne ziyitawo.
kuba yali akyali eyo n'awulira nti Kintu obwami bwe obw'essaza Mawokota abuwadde omuntu omulala. Awo ye kwe kuva ebuzimwa n'agenda ku lusozi Tteketwe n'alwana n'abantu be yasangayo. Bwe yamala okubawangula n'azimbira ddala awo era n'akuba okwo embuga ye. Nsereko bwe yali nga ali ku Tteketwe, Kabaka n'amuwa omulimu ogw'okunonanga Lubaale Mukasa Essese. Awo Kabaka muzeyi zokulinde mala yo istole wa muzeyi namutuganira we namutuma. Awo Kabaka bwe yalaba mpulira controversy oyo wabo ono mulangira Nakibinge Kekimbwe yawandiika ate fena dalanga byagalo bikwatagana andage omulongo w'olukoba ate omulongo muzeyi alyoka atandika okubangula n'okusomesa ani andage omulongo w'olukoba mwajja information. Leka nkubuuza muzeyi kyogamba omulangira Nakibinge omubuusabuusa tugende mpola omulangira Nakibinge Kekimbwe wuliriza omubuusabuusa nadda sijja mubuusabuusa kubanga mulangira kubanga gwe n'okujja wuliriza yawandiika iye bingi biwandiike naye nga byetaaga okukola ki okutereeza bwe guli. bw'obanga tosobola kuyingira mu lubaale w'abali n'omusamira tosobola kulaga bantu kkubo. Ekireetedde Buganda obuzibu kino kankikubuulire ne Afrika yonna kwe kuba nti ekitundu ekya Poseidon ekyamukasa w'ennyanja tekiteredde mu Nalubaale. Tekikoze ki nga nekkobaane lya Nambi Nalubaale na Mirembe nalyo baalikola ki baalimenya. Bwe tubanga oluberebere lwafa kati basic mugijjawa kati omuzeyi tunagenda amaze kusoma byawandiika abo muzeyi masoma byawandiika bya Bayibuli awo siga kukizagana naawe lwa nsonga nti ebbanga tubadde naawe towakanyangako n'olunaku lwe twasoma ebiwandiiko bino nga mulangira Nakibinge waali waliwo ensobi gye tukola mumbuze ensobi waliwo ebintu nze byenina okutula ne Nakibinge ebyaffe ebyamasengere kati tubijjayo ate tunajjayo twekisize wano tewali anti kati wentandika okukayana ne byeyawandiika mba nkola mistake. Wulira muzeyi kiri bwe kiti olaba ebintu mulangira Nakibinge bye yawandiika tegali magezi ge zaberanga mpewe ebbanga twamala naye nga zituula ne zimubuulira n'abiwandiika. Omuzimu gwa jjajjawo guyinza okujja ne gukuwabulira gw'ogambye nti akulage era yabiwandikanga mu handwriting ye typing. Kati era nga ebintu ebimu nga kyobaba tutegedde omubuuza kye wawandiisa otya n'akubuulira tulina kakati problem eriwo controversy eri mu Uganda. Tulina omulembe gwa Kintu ow'olubereberye n'ekintu kantu muntu ne tuzaako Kintu ono omuntu era kyova olaba nti Kintu ono omuntu awasa munaŋŋanda erukuli abaana be tubakomagira kifundikwa era tebasamira obusamize busigalayo wa ne bwazaala buzaazi balongo ekifundikwa tukimuggyako tukiyita kubanga ye tasakola ki tasamira. Kati omulembe guno ogwa Kintu mulwadde muzeyi gwe alemereddwa okutuwa ebyafaayo by'ekkobe lwaki mwajjamu okweddira emmere tosibikuwadde nkubuulidde bwe baba bakola ekkobaane oddayo wa muwala wa Nambi wa muwala wa Ggulu. Nze kobaane awo muzeyi nkutege naye kyagala okubuuza bwe mukola ekkobaane nga mugamba nti kati mweddira kkobe ate bw'olimenya ki ekivaawo kati nanti njagala relation okukwatagana ekkobe bwe lyawuliriza ekkobaane bwe lyayonooneka Nsereko agenza ajjeyo Kibuuka Omumbaale amukwasiza Ssekabaka Nakibinge. Ulide kasooka mpungu amukwasiza ati bagenze bazze mu kwagala bakazi naye nagawo yakasanya kagwamu Omumbaale nagawo yajanja Kibuuka Omumbaale muzeyi sagala ogwe mubali mulangira Nakibinge Kekimbwe bayita ab'ekibungu wakati gwasuumuusibwa muzeyi nze njogera nga nsinzira mu buwangiro nanti nze obuwangiro mbukiriza naye nze njagala ompe ekiconnection ekigatta
ekkobaane nekkobe. Awo bwona kituwa tujja tambula. Kintu kyangu nnyo. Aha, kinnyonnyole. Nzize wammwe. Aha. Jjajjaawo ampadde akattamukago. Ng'oze mu ttuluba ki? Nga tolina kika. Kukwana mukazi. Nga tolina gwakwana tolina kika. Edda omukazi kye kintu ekyafunwanga. Era omusajja yamalanga emyaka 3 ng'anoonya ennusu waafu 10 mwaga. Ez'okuwasa. Asasula omukazi. Ekyo kituufu. Nekitwala emyaka egi ali ku nnyanja avuba. Muzeeyi, owajjanga ewaffe okola ekkobaane. Wajjanga mu ttuluba ki nga tolina kika. Nati tunoonya okutandika kw'ekika ky'ekkobe kitandika kitya? Ab'ekkobe bava mu b'embogo, bazaalibwa ab'embogo. Mwe muva abayinda ab'enkima. Tukitegedde. Kati mwe muva jjajjaffe gwe baayitanga Kahuma oba Kayima Kato n'akola ekkobaane. Naani? Era nze nseka nnyo oyo okutunuulira oyo kubanga gundi yasembayo namwama eyasembayo namwama Kabizi jjajja aba Misayiri Kawuma yali ava mu Bwakawuma. Kati oyo muyaayi olulimi tutereze muzeeyi. Si muyaayi. Ekikanja yakitemimu kirina nedda. Si muyaayi kubanga ekikomeza wano lwaki tulese tumukomezaawo luli twasaba kubeerawo nga tutuddewo ffenna. Ekitukomezaawo nti kyekika mwova. Ensonga kitulese bino ebiwandiikibwa. Ekinyiiza ku ye kiye kintu eki ajje tumusomese. Nga gwolemedde okutuwa ebyafaayo. Nze wano ku version twatandikidde. Kiki kyennemedde okuwa? Ekkobe ekkobaane libuluka litya okufuuka ekkobe okuva mu mukago nebifuuka ekintu ekikwatibwako nga kitweddira awo bw'otunyonyola awo gyoba tutambula bulungi. Wangambe ntya? Nonyenge gyokigambamu nti omukago guno gubuluka gutya ne gweyubula ne gufuukamu ekkobe. Nfunye bwe ngenda okukyogera. Wanjagala mulabi wange. Olutali kyeki? Olutali kyekifo ekitukuvu. Bwe tudde eri mu nzikiriza kyekifo ekitukuvu awayimirirwa omulezi w'endiga okusobola okuziruŋŋamya. Kirina enjawulo n'ekyoto? Kirina enjawulo. Kirina. Ekyoto ekyaka? Kirina muzeeyi. Njawulo ki? Olutali tekuli musubbawa? Ekyoto eyakyaki? wulira kati ekyoto olaba lwakwa kati kibulungi naye olaba yegundi abakatu gye bawuba bwe bati kyekyalifaananye ng'ekyo. Kati Olutali mu nnono ye yalifaananye nga wali eri omukongozi w'Atuula ng'akukuba mu ttooki kuba totuulawo. Olutali kati tuli mu reality. Olutali erina enjawulo ne generator evaamu amasannyalaze kati agatumulisa. Kati generator kyekyoto. Generator kyekyoto. Okitegeera. Era generator ebaako omukongozi oba operator. Kakati ate ekkobe. Kati ekkobe mmere. Kati singa banagamba nti weddira mamba. Evuzi banva. Onogirya. Nedda. Kati olwedde ogyeddira. Kakati ekirungi ntubeera ffenna tugenda buli lunaku twongera kusoma buki kubanga nze buli kintu kyendaba nti oli agenda n'ayogera nze ndi masajja makanika naye omuntu waagamba nti scavenging pump manya nti waliwo pampu gye bayita ensega. Olaba abasiraamu balina akabaani bwe batuula nga basoma dduwa. Ekyo kyoto naye mu muzigiti tekibeeramu. Kibeeramu. Anti kyeŋŋamba eri imaamu w'atuula eri yalibaddenga Olutali bagiyita batya erinnya livudde mutwe eri gy'atuula si yebeera ekyoto. Anti kakati kyenkugamba tiwaliwo ebintu bingi byetutakola ki byetutamanyi kubanga ate Namirembe mu kyaki ate timuli ki kyoto naye ate erubaga ekyo omusubba agikola ki jaka. Kati waliwo controversy kubanga advantage ffe gye tulina ffe wisdom ffe source
ya buli kintu nga tuze mu Sanigia kuba waliwo star and delta kati star and delta ye sani oba ye pivot buli stars zonna kuzikola ki kuzetololera yezicharginga nga naffe abali ku planet Earth kwetuli kati wakyaliwo controversy okuddayo okusomesa abantu tubajje ku AI nti dine kobe toli suppose dikola ki kulirya naye ate ekobe bwe lisoba ne kamera mu kibira nayo tokola ki tomulya lwaki season zifudde kubanga ekitwazisa amakula ewa kabaka abantu ne bakwata amakula ne bagatwala ki era kyovuga nti kabaka tali supposed kola lwansonga egi kabaka babanga akuuma system bulungi mu delta system mu crown yayo season ebisolo birya ayina ente omutwalo bwafuna ezizaala nezizaala 10,000 kwajja n'atwala n'omulala kabaka n'abeera muki mugagga kubanga ye ya renormalizing a delta system ya seasons ya wheel of fortune tuli tuti kakati problem ya Buganda problem bweva kwe kuba nti bantu babiri sofa bwe tulina ono gwogamba mukyamu kale tumusudde wali tugambe nti kale mulina tozammwe simanyi nsobole simanyi kale tukkirize oba kituufu naye kale tukadde okusaidiyo katukwate n'ono eyakibwanko emmandwa n'empewo nalunganze sitofaayo ulira muzeeyi ensonga yange eri bweti yali takibwako sinagamba nti mukongozi w'abakobe sinakyogera kugambye ye omulangira bafuna bubaka kubanga omulangira mumuva kabaka bo bafuna balanzi bafuna obubaka ne babulanga oba bwakikaki kubanga mumuva kabaka abaka obubaka ffenna obutwalira awamu nga bulaba kabaka wa Buganda bwali weerabidde ekintu kimu ku mulangira nga bw'omwogedde weerabidde oyo amukomagira ekifundikwa n'okumutuuza yani ye bakulu mpagi kati tayinza kuyingira teriyo mulangira tebakulimbanga nti waliyo omulangira ng'ava mu Nanganda erukuli ayinza okuyingira mu kitundu ky'abakulu mpagi ono si wa Nanganda lukuli era talamulira mu kifundo ky'abakulu mpagi naye kyengeza okulaga nti n'okuwanga nti okimanyi nga muzeeyi nyinza okuba nga nze ngenda kuwa ekifundikwa ofuna amaanyi agasinga agange tekisoboka muzeeyi mbuuza ndi lwaki bwe tuba tukola empewo olaba ono jjajja yaayita mpewo ne zijja ku ggwe ne zoogera empanga yaazo naye bwe mumala okukola empewo eno olw'okuba nti ayinza okuteeka ekijinja oleme kutambula gwe obeera n'okulaba okwenjawulo okusinga ono eyawanga empewo kyembadde kuza kugamba kakati kyenkugamba nze olaba wano byenjogera wali owuliddeko omuntu abyogera omulala anti tinabasinkana obanga gyebali bazibanga gyebali nkuwa classified ki as a technocrat ate nga nzizeyo mu busamize muzeeyi awusikwakanya naye ensonga yange eri nti twali wali ku mulangira Kena Kibinge nze nga nze bwe bituuka ku nsonga zino balina kino kankikubuulire balina abalangira bonna mubalaba nga ne kabaka mutwaliddemu waliwo we bakoma muzeeyi olusozi tteketwe luli lusangibwawa gye luli ebuwamu kati gende mu maaso omulangira Nakibinge nkulamusizzaako naye ng'awo Nsereko si waatandikira Nsereko asaba obwami essese bamuwa okukulembera mawokota bamuwa okukola ki jukira edda nti bwe bamuwa okulembera mawokota n'agenda ebuzimwa si kintu yakimuwa ani akimuwa mpewo okuva ewa Ssebatindira wannema katugende era kyovalaba nti Nsereko yalina n'omukazi n'abankema naye ate ogambye muzeeyi gwe wennyini n'ogamba nti Nsereko yafiira mu lutalo lwa Bemba nga balwanagana Naggalabi n'ekutegeeza nedda nnyabo teyafiirayo
bamwokera ewamuwanga ekaligwa mu nsiisira n'avaamu ng'atambula kubanga ye yali alina emmandwa ya Kiwanuka. waliganya nti bamukubako omuliro n'atafa. N'avaamu ng'akola ki n'embwa ze kwaleegera omubala nti omukazi leka eyo leeta embwa. Ulidde kati awo ne bagenda nga bagugulana. Ulidde era kigambibwa nti kintu yakuba embuga mwenda paka lwe yakola ki lwe yabula. Iye tugenda ogenda ontwala sibika tugende mpola muzeeyi. Nzire waneno kubanga olesa history wo nange data gwe nina nga tumukomparinga ne gwe tusoose naye. Tusobola okubanga tutambulira wamu. Kati mwengenda okugambira ekigambo. Tinsereko bwajjayo kibuuka nsereka Ssekabaka Nakibingo ow'omwenda. Wa mwenda oba wa munaana. Olwo Buganda etambula. Naye nga yali emaze okutandika okuyingiramu ki entalo. Olwo bagezaako okugamba mbu bongera okugigazya naye nga baali tebamanyi kiki bakola ki kyebamenya. Kati Nsereko Nakibinge alwanagana ne Bunyolo. Mu kulwanagana ne Bunyolo yagala okuoverpowalinga ki Buganda. Nakibinge addayo mu kitundu ky'Obwakabaka buli obwakayima ekyabakulu mpagi. Amugamba waayi batukuba. Tukole tutya? Nsereka agenda nani? Kabazimiti, Ssekasamba ne Mubiru. Bagende wa Kitinda Wannema. Bajjayo mwana babuuza Nsereko ti omwana wange bw'anaazamira mu lutabaalo aganja kuzaamu ki? Nja kuzaamu owange. Kati okuva Nsereko bazzukulu ba Nsereko baali balina okuddayo ne banoonya kubanga nnyina wa Kibuuka Omumbale yali wa Mbogo. Kati baali balina okuddayo ku lubereberye ne bafuna omukazi ow'Embogo okuva mu Bagundi mu Basekayiba ne bafunayo omukazi ne bamuzaalamu omwana ne batuuza empewo. Buto ne baddamu ne bakola ekkobaane ki epya. Kyembagamba nti tulina obuzibu. Tulina ebika ebi wano mu Buganda. Tulina ekika ekivaamu Bankoba za Mbogo ne tubeera n'ekika ky'Abennyonyi Ennyange ekyaggulu. Muzeeyi olaba nze byonna bwe bituuka ku bintu ensonga nga zino ez'ebika Mulangira Nakibinge Kekimbugwe Omulwanyamuli Kabaka w'Emisambwa. Si ye Kabaka w'Emisambwa. Tofaayo. Ekyo nakyo kijje. Tofaayo Kabaka w'Embogo tofaayo. Nze bongamba. Ulira muzeeyi. Ulira. Bongamba. Kyovola abantu waliwo ebintu ebimu bye tulina okutuula nga ffe. Kati ebintu by'amasengere tubigirayo. Saka kugenda yeeyo. Ensonga gambye nti tofaayo. Wanga bwogamba. Muzeeyi wamma. Kibanga nga buli wanagamba nti maama Fiina. Gwe kyowulira kyatwakisize. Waliwo ebintu bya Buganda. Nga kyatwekisize. Tobyogerako. Tulema kubeera nga bano abagamba nti obwerufu. Omuntu okugamba nti oyo mwerufu si ekintu ekyokuzanya. Tofaayo. Muzeeyi kyatukisize twagala tutwandike wano kubanga sali kyagadde naye mbadde efasisi yange eri ku bino ebiwandiiko nti oluvannyuma okusoma ebintu bino ebbanga etumaze nabyo tufunye abantu ab'enjawulo nabo bakugu nga batugamba nti amazima byonna bye yawandiika n'ebimu tubali tubigambako wantu wala wonna kubanga ye yakkibwangako emyoyo naye nga takiddwako. Sigambye nti bbandwa zeewammwe ab'ekkobe kyekugirayo nze sisobola kuva eri ne nnyingira mu kika kya Mbogo. Muzeeyi nintandika kuwandiika byaki? Muzeeyi sinagamba nti yalinyibwako emandwa nanti gwe toli mulangira muzeeyi. Kugambye yakibwako kati ensonga yafe wano muzeeyi eri bwete nti okimanyi ng'eriyo abantu abatali Baganda ng'amanyi ebya Buganda n'okusinga Abaganda. Bali ludda. Nkugambye nti okimanyi eriyo abantu nga osanga Omuganda n'omubuuza ekintu katugeze nga yeddira mmamba. Kati omuntu gwe nnyinza okugamba nti ayinza okuba nga amanyi Buganda ng'agikola ki? Agimanyi. Kubanga yayogera juzi mu kampeyini ne neesika. Nenkola ki? Neweesika. Ejjajja mwami. Naye nga Muganda? Buganda. Waawa. Kuva ddi? Muki? Kuva ddi?
kati gogamba nti oli Muganda siri omanyi kye bayita akabuye nedda Eh? kisomesa omulabi wange omanyi kye bayita akabuye kisomesa omulabi wange nze omusajja yakyogera nange namala omwaka mulamba nga nkinoonya naye nga waliwo bwe tuyita bakabuye kyengamba nti Abaganda bennyini tebakola kati nga bwe njogera ku nnyina Abagabe kati omuzeeyi bwenjogera ku nnyina muzeeyi alinga akola emphasis ku kyeŋŋambye nti ekyokubanga oli mulangira yakebwako n'awandiika ebyekkobe kyembalenkuleetera okugamba nti nga bwotidde President Museveni oba omuwadde obulamuzi nti alamula ekkobe kubanga bw'abanga yawandiika abanga omulanzi wa Bayibuli timwina kutambula bwe muti Bayibuli yalagira ye yawandiika byafaayo by'ekika ky'ekkobe tabimanyi okay fine bye yali amanyi ye mistake gye nkwata oli ate oti mukwata otya nga ye mukulu w'ekika ky'ekkobe muzeeyi kati mwabamanyi muwandiise muzeeyi kankubuuza oyagala kugamba nti mu kika ky'ekkobe gwamanyi wekka nze nva mu Kawuma anti nze Sebatindira kati muzeeyi biba byowandiise mu bumanyi bwo abaana abazukulu balisoma gyebiri ewange gweoyagala mbikuleetere obba ebyange otandika okufuga okuyimirira mu bazzukulu bange wekambabuulire temuzanyanga na kintu kye bayita lubaaliwuliriza kyemutazanyisanga oyagala kubba wuliriza oyagala kubba nze nkuwandiikire gw'ojja obba ebintu byange otandika okuyimirira mu bazzukulu bange obaga nze jjajjammwe muzeeyi leero tuwereddemu ekkoona naye katugende mu maaso kino ekikubuulya kyemuba mulaba nti mbaagala nnyo mbakola ki twagala nnyo zino conversation nje tukola tulinga amakayana naye wali wajjamu oyo atasobola kujjamu bwalikola ki bwalifa ekirungi nti ali ku mukutu gwaki gwa YouTube basobola okunona ne bagibeera myaka 20 bwe kiribanga protection bali bikola ki bali bisanga tebakulimbanga abayudaaya babadde bali very powerful nga bakontrolinga ssente mu nsi yonna naye tosobola kuyingira mu lubaale w'abantu ensonga tosobola kuyingira mu kodi za lubaale ensonga eri nti obudde butambula ekyo tulaba nti papa amaliriza nga agamba nti AI tubikole ki ebintu byonna babadde babba muzeeyi no buli kimu kibeerako ekirungi n'ekibi AI eyo mbi naye eramu ebirungi byayo Nsereko bwe yali ng'ali awo ku tteketwe Kabaka n'amuwa omulimu ogw'okunonanga lubaale Ssese. Awo Kabaka Gwakomagira ekifundu kwate ya mugamba. Tokuba mmeza tugende mu maaso buli akulemye edda kati tugende mu maaso. Gwakomagira ekifundu kwa omujjwa. Ebyafaayo byo tubyemu ebituli. Kasi kasuke tumalize ebyo nayo ebibyo ebintu bitunulira. Kuba mutabani wange abadde ayagala okuyiga ku kika ky'ekkobe tomuyambye. Nti Kabaka kintu naawe Nsereko omulimu genda onone lubaale Mukasa gende wa lubaale Mukasa gwakomagira ekifundi kwate kyemuva mulaba tebitambula tugende maaso. Awo Kabaka bwe yalabanga ku Nsereko n'amubuuza nti omugenyi wa muyama okuyama kwe kwaniriza n'okulamusa. Nsereko n'addangamu nti namuyama mukama wange. Okwo kwe Kabaka kwe yasinziira okutuuma Nsereko erinnya erya Namuyama. Naye oluvannyuma erinnya eryo abantu baalikyusa ne lifuuka Namwama. Okuva ku Nsereko n'okutuusa gye buli eno omukulu w'ekika ky'ekkobe owa Kasolya ayitibwa Namwama. Obutaka bwe buli ku lusozi Tteketwe bwe yasooka okuzimbako nabwo buyitibwa Buwama. Okusobya mu nnaku 2 Nsereko ze yali agenderedde okusula ebuzimwa abantu kwe bajja enjogera egamba nti nasula 2 Namwama buzimwa. Muzeeyi tambula bulungi. N'ebintu by'entulira tugende mu maaso muzeeyi muvuyo kati wakati naffe tumugasse tugende mu maaso ebigambo ebyo tomungase bw'okuliriza ebintu abantu bye bajja bawandiika muzeeyi bukyangagata banne nedda muzeeyi abadde ayiga tutotole gye wano nga kambabulire ebyama totuwa byama
ebyatwekisiza muzaire tubyeta ku mpewo. Mulaba ekitundu kino kye tulimu. Mulaba ekitundu kino kye tulimu. Tuli bubi mu Buganda ne Bunyoro. Ate Afrika badde bubi. Singa sinza Apollo tuwammi. Olaba omugwe guno gwe nina kuno. Manyi. Kale. Naye ensi mukkirize yafa. Buli lwe mubanga temulina information ekwata ku ggwanga lyammwe n'ebika byammwe. Kivandi Museveni yayogera ekigambo badde sinaba kukijjayo. N'agamba nti omugabe mwali. Bansaba omugabe naye omugabe mutebi mwali. Okay. Kale, okusobya munnaku ebbiri. Kankugireyo n'ekigambo ekirala. Ekigambo ekiva mu baaki Kabuye. Erinnya Kabuye. Eri mu Bunyoro litegeeza kayinja. Bw'oba oyambadde akayinja mu ngatto. Kati lwaki abantu bawenyera ne Museveni? Ayafuuka akayinja muki? Akabuye. Lwaki? Babagamba mwe mulina ebisumuzo mutugulire. Mbeja tugende mu maaso. Okusobya munnaku ebbiri Nsereko ze yali agenderedde okusula ebuzimwa abantu kwe bajja enjogera egamba nti n'asula bbiri namwama buzimwa. Ebigambo ebyo babigamba omuntu agenderedde okusula ennaku entono mu kifo ate n'akirwamu ennyo. Nsereko yafiira Buwama n'aziikibwa ku Tteketwe naye obutaka bwa Namwama obukulu bwe Buzimwa. Ebuzimwa bannamwama gye baziikibwa nga bafudde. Nsereko yazaala abaana 9 abaafuna amasiga mu kika ky'Ekkobe. Weguli? Mzee awo tutu fenna. Awo tuli fenna kyakitegeeza nti gituvudde nayo okulukuta kutuuka wano. Tuli awa. Emirimu gy'Abeekobe gyo gimanyiddwa ngiyitemu. Gyogere. Kakinda Ejalamba yakinda olubugo Omutaka Mugema lwasumikira Omulangira ng'ali Obuganda. Kituufu? Kati okiwulidde? Tinkugambe nti ab'Amakobe bava mu Kima. Weyongere mu maaso. Olubugo olwo luyitibwa Bigwawo Tebiraga. Lusuubulwa ku mulandira gw'omutuba oguyitibwa Olusika. Ekigendererwa mu lubugo oluva ku Lusika kwe kwagaliza Kabaka okusika amawanga gonna gajje gy'ali. Gwo mulimu gumu. Abeekobe be baawanganga amafumu ga Kabaka mu nnyango era be baali abaweesi ba Kabaka Kintu. Bani abalina Ministry of Defence. Habe bamu. Awo yawandika bituufu. Naye talina buyinza buwandika ku Kkobe. Naye yawandika bituufu. Ndi kugambye byonna nze mbimanyi. Yawandiika ne waliwo ate ebyamaye byatakola ki. Yawandika byama. Yawandika byafaayo. Naye ebyafaayo ebyo bikulu. Omuntu okugamba nti oyo Vika General. Solo wano. Kyakitegeeza naawe otandise okukkiriza nti yawandika byama. Naye byawandika wano. Omulimu gw'Abeekobe ogwokusatu lwabiriza ye Katolingo ye yajjanga akaba ka Kabaka ku mutwe ng'ebinyomo bimaze okulyako ennyama. Awo baali bayingidde omulembe gwa Kintu ogw'Abasikala and Bonis. Naye nga bituufu. Byaliyo baabikola. Olwo ekitundu kiri bakiggalira. Nze kasokkiriza. Awo mba nange kakasa nti wano Mulangana Kibinka Kimbugwe yawandiika mukkiriza. Kasogamba nti ekituufu. Ekyotegeeza n'ate byawandiika ebyo wuliriza byawandiika ebyo tebyamuwe. Okay, gwinza okuba omuzimu gwa jjajjaawe nga gwamukkako ne gumugamba. Tofaayo, nze sifaayo yawandiika volume bwenkana ki oba bitono bitya ebyandika Weyongereyo. Tugende mu maaso. Mulimu gw'okuna. Omulimu gw'Abeekobe ogwokuna Wanda Emisindye yafuuyira Kabaka ekkondeere eriyitibwa Mwokola. Alifuuyira wamu ne Mukanga ow'Emmamba afuuwa ekkondeere eriyitibwa Kawunde. Awatuufu katugenda kumanya g'Abeekobe agasinga obungi. Bwe bafuuwa ekkondeere manyi kye kitegeeza? Baba bagenda mu ntalo.
amanya naye gabekobe mumbejja agasinga mbadde nsaba wadde wali gyesazeho okusoma eri abapya tebabisoma tuddeko wali ku baana abobusolya omwenda kubanga eri omulabi waffe kuba tukibuuse ye nga tulowooza nti abantu bona naye ye mupya nga ye first time ye okuwulira ku bikwatagana ku kika ky'ekkobe so kati tumuyambe asooka ye namukangula ebbongole mu Mawokota owookubiri ye Lwabiriza ekatoolingo mu Busiro owookusatu ye Kawuma ewa Ssozi mu Mawokota Kawuma gw'obadde owookuna ye Kakinda ejjalamba mu Mawokota Kabengwa ebulumbu mu Busiro Kasennya ebusenya mu Butambala Wanda emisindye mu Mawokota Busuulwa enkozi mu Mawokota Kayiwa ebuyiwa mu Mawokota. Ndowooza buli muntu otegedde akasolya mw'ova twagala ogambe nti tuwamanya oba tomanyi byafaayo byammwe ndowooza awe watyo muzeeyi kasomera ntutemanyi muzeeyi agenda kuwakanyaawo atuwe ekikye kyalowooza waliwo omutuba gwa kasolya ogw'ebuzimwa n'etteketwe oguyitibwa ogw'abalangira mu kkobe ogwo gwe guvaamu abalya obwannamwama tuli kolekiti omubala sooka otubuulire omubala gwamu kankubuulire kyanaku nnyo kyanaku nnyo abo beerabidde kuga waliwo kye batamanyi kyamanyise nti essiga lino eriri ku ikweta ekayabwe bo lye baafunza ne balifuula ki erisamirira ekiggwa kino ekyejjandira Bukasa ku Katonga omwo mwe mwakolera Ekkobaane era omukulu w'ekika neeyasembayo ku Ssekabaka Mwanga yali ava mu Bwakawuma nga gyakola ki nti Ekkobaane kasa lyasoba ku nsereko twali tulina okuddamu bupya okuwenda okuzzaawo Ekkobaane pya ne tukola convergence nti olutembe lwali lwakutuka mu kitundu kya Naalongo na Mirembe na Lubaale ng'olutembe lwakola ki nga n'ekitundu eky'obwerufu ekyamukasa oba Poseidon nga kyakola ki kyagenda kyenkugambye nti waliwo ekitundu kyamukasa ku Katonga ne wabeerawo n'ejjandira embuga ezi bbiri eyamukasa naani ekyo obalaba nti bw'oba ova eno waliwo bagamba ng'ova eno egindi bagamba nti kubanga okumanya omwalo ogwo guli mu kitoogo oyo osobola okugguka ki ne waliwo bakugambira ne bagamba nti gukwokera Katebo kakati ab'amakubo abasinga obungi gukyabookera ki Katebo nti waliwo amabanja agabadde Ssese nga tulina okugakola ki okugasasula nga tugaddizawo mu Bwakawuma sobole okuzzaawo ekitundu kino ekyakayima kato omuti gukole ki gusituke ogw'abakulu mpagi kati bano nga tebabimanyi kati obulaba nti bali Mmengo naye bali blind bali ki bamuzibe kubanga ekitundu kiri ekya Lubawa Ssanga lya Mbogo ekitambula ne mirimu ebuli mu mayanja tebakirina kale kati mujja tuyongere maaso asooka atuwombala waliwo biswa naye mmanyi nti mukazi lekeyo Kasonzi simanyi biki kati omuzeeyi somesa sagala ogamba simanyi biki kubanga waliwo saagala waliwo ebintu ebimu bye ndabanga kasasiro si kasasiro kuba eri lwaki tugamba si kasasiro eri omuzukulu w'emyaka 12 emyaka 10 emyaka 9 emyaka 7 emyaka 6 ow'ekkobe alina okukula nga bino ebintu kibasizeemu eby'emibala gya Buganda by'owulira kiringa nga biri emibala ebika byagiramu obwenzi musendera akawala oba toyambye kuba olulimi kati nga nze nzirawo nga ntandika okkuba omubala nti nsendera akawala ako nkusonyiwa ebbanja liwedde bintu bya kisiru bantu bakolakolanga ebintu ate gwe guliwo oba byakisiru kimanyi nti edda kyabeeranga bwe kino naye kaakati omuntu akuteekamu ssente bw'ŋŋamba kati ng'omubala ogwaffe ogw'ekkobe gwe njagala okube anti nguwuliramu ekintu nti Kasonzi mulwadde ate n'ebyo byennyini bagenda bikola ki
dide naye bw'oŋŋamba nti leka eyo omukazi leeta embwa nina ekintu kyenkola ki kyofunamu kyenfunamu nti embwa ya mugaso nnyo okusinga omukazi anti omukazi ayinza okwefuulira abakazi be bonna badduka nga bamulumbi bano bagayi ne bagenda batasabulamu ne bamuzingiza ne bamuwokera mu nsiisira olw'okuba yalina emmandwa y'amagulu nnyondo n'avaamu ng'atambula kale mumbeja yatumaliza ekika ky'ekkobe kubanga ndaba akadde katambudde. Omuzira Kyewalabye ow'ekkobe ye yawangula ku Banyolo ekitundu kya Mubende ekiyitibwa Buwekkula ne kigattibwa ku Buganda nga Kamanya yafuga Obuganda. Kyewalabye y'omu ku basajja enkwatangabo Kamanya be yafuga nabo Obuganda. Kyewalabye yaziikibwa ku Mutala Kabyuma mu Buweekula. Okuva ku Kyewalabye Kabyuma bwafuuka obutaka bw'abeekobe. Muzeeyi tuli wamu? anti kankubuulire awo wonna Kasegwe yali atambula omanyi waki bamuyita Kyewalabye Lwaki yawo? bamuzaala mu mwannyina kyekigambo Kyewalabyeko ye mwana Oluganda yali yinunise muzeeyi awo nyakunyonyerezaawo Awo ndaba tekigasse. naye tofanya nja kunyonyerezaako Sebuliba Ebuddo eyalya ku bw'amakamba naye mu beekobe yali Njasabiggu. Bagamba nti Semakookiro bwe muzeeyi ntuuse w'obadde otugamba. Bagamba nti Semakookiro bwe yali yeeteekateeka okulumba muganda we Jjunju, enfumu n'emugamba nti laba musajjawo omuzira bw'omwokera mu nju, enju bw'eneesiriira nga tafiiriddeemu nga Jjunju ojja kumuwangula. Wabula bw'anaasiriirira bw'anaafa olutalo omuganda we tojja kumuwangula. Mbu Sebuliba teyalwa n'akkiriza okumwokera mu nju. Muzeeyi Sebuliba gw'obadde oyiseemu Nsereko. ebyo byonna byeyogera nze mbimanyi mbikola ki Sebuliba erinnya lijja litya baali balaguzi ba Bwakabaka fe ab'Amakobe tuli balaguzi Nanti omulaguzi agamba ani? kati Katonda Semakookiro nti bw'onooyokya musajjawo mukwatangabo Sebuliba n'asiririra mu nnyumba luba lukulemye. Wabula bw'onoogyokya n'avaamu nga mulamu muganda wo ojja mu yavaamu ng'atambula yavaamu ng'atambula. bw'abanga yavaamu ng'atambula empewo zamuliko kubanga ffe ekitundu ekya bwamagulu nnyondo kitambulira mu ffe era ekyo balaba nti Sebuliba lijja litya yali mulaguzi wa Kabaka ng'agamba bampitira omusajja wange atuula ku ki ku Buliba buyiwava erinnya ki Sebuliba kuba jjukira bulungi nti bule tusamira ffe bakusiba enkanamu obuuka omugerengejjo ne bakusiba ki enkanamu kati eddiba eryo kwotula n'olamulira ne kati olw'okuba nti abantu abasinga obungi tebakola ki oyogere mu maaso. Enju yagenda okugwa wansi nga Sebuliba yeesimbye n'olukomo mu bbanga. Semakookiro bwe yamala okuwangula Jjunju kwe kuwa Sebuliba obw'amakamba. Sebuliba yaziikibwa ku Kisozi mu bugwanjuba bw'olusozi Buddo. Okuva ku Kabaka Kyabagu abakyala b'ekkobe baayatikirira nnyo mu kuyimba obulungi. Bagamba nti erinnya Nambooze baalifuna lwa mukyala omu ow'ekkobe eyayimbira ennyo Kyabagu n'amugamba nti olina mboozi kuba olina emboozi ewooma. Ate ku mulembe guno Omuteesa owookubiri waaliwo abakyala abeekobe 3 abaatiikirivu ennyo mu kuyimba, buli omu ku bo ayitibwa Nammale. Anti Namale. mwekyo kankikugireyo Katutegedde Nambooze wajjira Nanzigu Kabaka Buganda yabeera Nzigu yabeera ki Nanzigu yabeera mwannyina yabeera Nangando n'Olukuli abeera mukazi wa Kkobe era kyova olaba ti yabeera n'ekitundu kya Sindalera era ndowooza muziraba embwa mu abaali bagenzeeyo luno lwe lusozi lwa Ddungu mu Buganda. Wakola ki
kwalamulira kituufu ekyo. naye olw'okuba nti ebintu bajja babikola ki babikyusa kubanga olidde mukkirizo bamugaane nti ekitundu kyawabula akayole mu Buganda kyali kyakola ki nga tulina kuddamu kubanga lutembe lupya kubanga buli stage olaba mu bbanga mu munyenye 12 n'enjuba buli emu ebeera n'obuwangiro ebeera neki era kabaka kwasinziira n'ayambala ki engule n'omukazi kwasinziira okwambala ki engule naye kati olw'okuba nti ebintu abantu wano kati nga Mmengo yali badde ne ba astronomer ensozi weeziri abantu abasobola okumonitalinga alignment ya stars eyimiridde etya ne si be baliko tebalina ba astro kubanga ba astrologist bo bagenda abantu bakoma ku bipande waliwo omusawo omuganda stranger smile astrologer ali awo naye nga tebamanyi ekikola ki mulina okubanga mu monitalinga muddemu astrophysics okusobola okumanya ti omuntu asobola okwogera ekigambo mu tautology language n'osobola okukikola ki okukikolako analysis ategeeza ki so si bantu kufubutuka bufubutusi ne bata sebaavuga eyo boobula enyanya ngimanyi ne tulimu byani akalengedde kano kafuna kyenkugambye wanekugamba nti jjajja mwami kyeyalikoze nganze amanyi nti ekitundu ekiseera ekyokutereza deep state mu Uganda kyakola ki kyatuuka dda yali badde asooka n'agoba n'akiyimiramu n'asooka addamu n'akola strategy n'anoonya abantu abamanyi be baliwa okusinga okulonda abantu abamuswaza nga bamuswaliza mu bwina abantu n'obateekamu obwesige ne batandika okukola ebintu abantu tebalina ddagala mu malwaliro botadde mu masanyalaze bali mu kubba abali mu byamafuta bali mu kubba buli wantu ng'abantu babbi kubanga tebatya kuswala omuntu yenna buli wabanga tatya kuswala bagamba obubuuza mwana waani waliwo ebintu kati mwami mukose singa obadde nga toli muntu abantu bakwatibwa ennaku nembeera ku mikutu nga era waliwo omwami oyo wamawulire oba yaani wasaidi awo wano bwe wati omwami omuwanvu omutono yagamba nti mukose era yeyanzizaamu amaanyi nagamba mukose ajja kuvaayo nagamba ajja kuvaayo kubanga nze nsigala bwe basiri wano nsigala ku midiya nga noonyereza naye omwami yagamba omwami oyo muntu ayogera muntu ate nga is a very very good historian ate nga media agiruddemu siragirubwama yagamba nti mukosa ajja kuvaayo weewaawo ndowooza muzeeyi tugenda kubanga tumaliza show yaffe y'olunaku lwaleero no problem naye bino tukyasomesa tugenda tweyongerayo buki nze njagala kati n'abantu ababa balina kyebabuuza bajje batubuuze maliriza n'ekibuuzo eky'omukulu Lubega agamba nti ye abadde akimanyi nti kyeweddira kiteekwa okuba nga kyakosa bajjajjaabo nga kwe kuva ensonga lwaki mukyeddira kiba kitya waliwo famire kati nga bw'onoogamba nti abo bambogo kati bwenfubutuka nenja neŋŋamba abantu nembagamba nti muzzukulu wa Kasiba nti atulemeddeko nga njogera ku jjajja mwami kubanga Kaliisa ye Kasiba nti ate yes kale ate ekitundu ekyo kiddayo ate mu Bwandawula mu Bwalukoma Nantawetuwa okiraba kati gwe jano neglectinga Museveni n'ogamba nti talina kyakuki kyali naye nga ye bw'akwata akawungezi n'atambula n'agenda n'akola emikolo gye tagala bajjajja ŋŋenda mbaleka abazzukulu baffe tubaleka tutera banga ogira obeerawo ogira okola ki obeerawo kati mwe ne mudduka ati ne mugenda mu kyaki abala ne batandika okuyiya bwe tubba eŋŋoma eyo naye ng'eno engoma ne bw'onoogibba ez'Abangereza baazibba
eza Buganda Abangereza bazitwala waliwo yabagamba nti musonde sente bakomewo engoma tebaziteekabo kakabaati nebuuka neziza nina bano olwokuba baali banyaganyage tebamanya kiki babakola kubanga waliwo ebintu bingi nnyo mu Buganda Abaganda bye banyaganga mu ntalo ne babise naye nga tebyali ki ekintu kyotalinaako buwangiro wadde wanyaga amayembe g'omuntu togenda gasizaako bubaka era go gasigala galinda DNA neekolebwa wano ku ambuliko koodi bwe tuba tuwanga amayembe waliwo ambuliko koodi tujjako DNA ne tuteekako omuwula gw'emmwanyi ne tusuula mu jjembe kati gwe ne bw'onookola otya nga nojja n'obba amayembe gange n'ogatwala tolina kyojja kukola kale si bulamuze kale nsanyuse nnyo tusanyuse nnyo bannange okubeera nammwe tukyakontinuinga kubanga zino ensonga za kusomesa ekyokubiri abantu baffe mumanye nti ensonga za Buganda si busongasonga wabula nsonga ssemasonga za nsi nti ekitundu kya Santa Father Christmas oba Poseidon with Trinity Power kituula wa wano era we wali Stargate tewali walala weekola ki ne bwe balikola ki kati tumaze okulaba ne tuddamu ne tukonvaginga ki system bwe tugikonvaginze olutalo lubalemye Abayudaaya n'Abamerika lukoze eki lubalemye kati ensonga za reconciliation n'Abazungu nabo Baganda buli muntu yenna muki Muganda ekintu ekiri eki Obuganda ekiri awamu naye abantu baleke kwegulumiza te abo Banyarwanda olulimi tulukole ki tulugobe ensolo kweri ku kizigo kale tweyanza nnyo tweyanzeege abalabi baffe abalungi yenna gy'osinzidde okubanga otugobeewo tusobola wano tugenda okuwunzikira mbategeeza nti jjajja waffe omusomesa waffe omulungamya waffe Bazanya Nengo akyali mu ntabaalo yensonga lwaki tetusobodde kubanga tubeera nayo olunaku olwaleero naye bw'anaaba azikendeezezza nga ne bajja gye bakkiriza mujja kubanga mumulaba mbeebaza mwenna essimu zange oba empuliziganya zange zonna emikutu mbadde munfunira okuwuliziganya zazzeeko musobola okubanga era nga ziri safe musobola okubanga twogezeganya musobola okubanga oba oli awo twogera mu nsonga ezitali zimu naye nga mbeebaza buli omu yenna alina kye yakola era alina kyakyakola so okulaba nga oba oli awo embeera eno ekakkana naye nga mbeebaza munzikirize mu kaseera kano akamansukira nkaddize omumbejja Bikobere atujje wano. Mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde ku ssaawa 2 ate paka ne tugenda okanga tunzikira show yaffe y'olunaku lwaleero. Nsuubira nti tuggyemu ekyokuyiga. Kwo okuwakana kubadde kungi oli atafuna mpewo za Bikobe ate naye nga ekigendererwa kiba nti twagala muggyemu ekyokuyiga. So ekyo ekika ky'ekkobe tetugenda kizzaako mukono tugenda kubanga ate Nagawonya ajja tujja kukwata ekintu ekirala ennyo sobola okubanga ate tutambulira mu nnono tugibaagazisa okugyagala mugyagazise n'abaana bammwe n'abazzukulu. Abamukobe mumanye obuvunaanyizibwa bwammwe mwenoonye bakole ki beenoonye obuvunaanyizibwa bwe mulina mwabuvaako dda ne mubufiisa era kati nze nga nze bwe njogera bwe nti abo mbalowooza oyo muki kyova olaba ndi mukambwe bano abantu beetaaga kuba bukubi migo abantu ab'obuvunaanyizibwa ensi ebonaabona lw'Abamakobe. Weewaawo so nja kubaagaliza weekend ennungi tubeere abantu ab'obuvunaanyizibwa tetunywa ne tuvuga tuli mukyali mu wiiki yakuzaayo baana ku masomero school fees w'omwana tomunywamu omwenge tuzeeyo abaana twala abaana basome sobola okuba nga tubateekerateekera future ennungi mubeere bulungi mweraba. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.